atya Allah mutera w'embeera mutera w'obufuubiro ويرزق من حيث لا يحتسب n'atuuka n'okumugabirira nga takimanyi n'olw'ensonga eyo ensonga zaffe zonna zetubanga tukola tukulembezebwa kutya Allah subhanahu wa ta'ala atulaba buli kyonna kye tukola ne bwe tubeera mu nzikiza. Tuli ku musomo gwaffe okukwatagana ku mannya ga Allah. Omulundi ogwayita twayogera nti mu bukulu bw'amannya ga Allah omuntu bw'agakwata n'agakolerako kye gagamba n'agategeera amakulu agagalimu dakhala aljanna ayingira ejjana. Olwa hadisi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yagamba lillahi 99 isma, Allah alina amanya 99. Man ahsaha dakhala aljanna, muntu wagakwata ayingira ejjana. Kati abamanyi ba hadis bannyonnyola ekigambo man ahsaha, okugakwata kiki, ne bakinnyonnyola mu bintu bisatu. Ihsauha, okugakwata, hifduha, okugakwata mutwe, wal amal bimaanaha, n'okugakolerako kye gategeeza, wal amal bimaanaha, n'okukolera ku makulu agagalimu. Ekyokusatu al amal bimuqtadaha, okubeera ng'omuntu akolera ku ekyo kye gategeeza. ومن حصل هذه الأشياء afuna ebintu ebyo ebisatu, okugakwata mutwe, okugamanya amakulu agagalimu, n'okugakolerako kye gategeeza, yayingiramu abo abafuna embeera ey'okuyingira ejjana. Ensonga endala du'aahu, okugasabisa. Olwaliwo omusomo gwaffe okusabisa amannya ga Allah. Allah yayogera mu Qur'ani y'ekitiibwa atugamba nti walillahi al-asmaa'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Kyo kiraga nti amannya ga Allah gonna husna, malungi. Mu mannya ge temuliimu linnya litali bulungi. Walillahi al-asmaa'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Allah n'agamba nti fad'uuhu biha, mumusabise nago, musabe Allah n'amannya ge. Kyo Allah yatuwa kyasi nnene okuyita mu mannya ge omusaba. So edduwa buli omu agyetaaga. Omuntu bw'asoma edduwa Allah amuleetera baraka. Edduwa ibaada kuba okusinza Allah. Addu'a silahu mu'min, okusaba kyekitala ky'obukkiriza ekyokulwanyisa kyalina du'a. Tubula abasahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna balinga balunkanira nnyo ekigambo ky'okusaba Allah. Ibrahim bwe yabula omwana emyaka egy'okusaba Allah amuwa omwana, era n'asaba Allah amulongoseza ezzadde lye. Nabbi Zakariya bwe yabeera mu myaka egisukka 8 yakozesa dduwa n'asaba Allah, Allah amuwa omwana, era n'amuwa omwana we Yahya. Bwetuna Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ibnuhu Ismail, ne mutabani we Ismail, lamma faraga min binaa'i al-Kaaba, bamaliza okuzimba Kaaba ey'ekitiibwa,
basaba Allah kenze ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم قال kigambo ky'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kigambo kinene ate era mu dduwa abantu bangi mwe bakolera shiriki abantu bangi babalinnya ebigambo by'edduwa ne bakola buli kintu oli bamusazisa embuzi ne bagiziikanga namu ne bagikemulamu omusaayi abamu bagubasiiga nga bagala kubasalira olw'emabega awo omusajja abeera awo n'asana yeefula asomera abantu edduwa bantu bangi babalyako nnyo sente ekigambo kyaki ky'edduwa n'aga nti ntegesa edduwa olw'omukaaga buli muntu yenna ali mubupangisa mitwalo egyeki tusabe omwaka guno gwe mubupangisa abantu bangi bawula ekigambo ky'edduwa nti olwoseeka akakongolera asome edduwa abantu badduka mangu biro binokulaba abantu bangi bayigiza shiriki nga bayita mulyango gwakola ki gwakusaba gwa dduwa ne babakozesa ensobi mpitirivu katuli newakuŋŋanya abantu 10 ng'abagyeko emitwalo 2 kubasabira abagudolesenne edduwa Allah yatuyigiriza engeri gye tumusabamu leka kulimbibwa ojja kuba mu nsobi ogw'obishiriki naye ng'ekikusuulamu butamanya ne bw'osaba butamanya nangeri ki y'osabamu Allah ekkubo erisookera ddala nga tusaba Allah addu'aa'u bi asmaa'ihi kwe kumusaba nga tukozesa amaki amannya ge kubanga amannya ge Allah malungi gonna alina ebitende birungi buli kyoyagala kyonna ekyetaaga Allah yakiteeka mu mannya ga amalungi bwe woyogera ku mannya ga Allah mulimu okumusuuta olaba boogera ku kitonde butonde ne boogera ebitendo bye kirina olina omulabira ddala nga naye akyamusi ate ate butya Allah subhanahu wa ta'ala omutonzi ow'ebitonde byonna kati mbigendera amanya ga Allah kwe kumusabisa nago ani bayogera ku hadisi gyenjogeddeko ega nti walillahi 99 isma Allah alina amanya 99 fad'uuhu biha manya Allah alina amanya 99 man ahsaha dakhala aljanna agakwata ayingira ki ejjana ebaga nti amanya ga Allah gasukka mu 99 olwa hadisi ibn Mas'ud etumanyi obulungi Nabi sallallahu alaihi wasallam mu hadisi omwo edduwa eyo yakitiibwa omusiraamu yalibadde agisoma terekayo kyetaago ogisabisa nayo Allah ekyetaago ekyo Allah akikumalira kubanga edduwa eyo yakuŋŋaanya buli linnya lya Allah lye tumanyi lye tutamanyi edduwa yakuŋŋaanya erinnya lya Allah lye tumanyi lye tutamanyi era nti Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak ay Allah nkusaba nkusabisa buli linnya lyonna nga liryo sammaita bihi nafsak eryo lye weyita Allah aw allamtahu ahadan min khalqik obanga wayigirizaayo ekitonde kyonna mu bitonde byo aw istafarta fi ilmi alghaybi indak obanga erinnya eryo waliteeka mu irimu ey'ekyama enneesiku sifu kati ne kiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala alina amanya ge yeesigalizanga ye ne wabeerawo amanya ayinza okubanga erinnya eryo yayingiriza ebimu ku bitonde bye byeyatonda imma malaika oba abantu obanga yalissa mu bitabo ebyakulembera
busome kyafaayo kya Nabi Sulaimaani yali ayagala okuleeta arushi eya Malikatu Saba eyali kabaka w'e Saba mu Yaman Balqis. Tuli ffenna kubanga Sulaimaani bwe yali ayogera akola ebyamagero Allah bye yamuwa, bwe yali ennyonnyola engeri omukyala abantu bali effulungu eyajja ne linnyonnyola engeri omukyala oli gy'asinzibwamu awatali Allah. Qala ifritu min al-jinn, ejjini lyo ne livaayo ne ligaa nti ana atiika bihi, nze arusi ye ŋŋenda gisitula ngireeti. Tuli ffenna qabula an taquuma min maqaamika, nga tonnaba nakuddayo kutuula mu kifo kyawooli. Wa inni alayhi laqawiyyun amiin, ate ndi mwesigwa ku yo nina n'amaanyi. Eryo lyali ki? Lyali jjini nga lyagala lireete arushi, nga ne Sulaimaani tannaba kuddayo kutuula nga lyagireesedde. Buli omu ono wawulira ejjini liraga nti ejjini liri awo lyogera, buli omu adduka. Naye Allah aga nti qaala ifriitu min al-jinni, ejjini litibwa ifriitu liga nti ana atiika bihi, ngenda gikusitulira ngireeti qabula an taquuma min maqaamika, nga tonnavaawo awo. Kati ate aba Allah waleeta ekyamagero ekinene ekisinga ku jjini. Wa qaala alladhi indahu ilmu min al-kitaab, ne wavaayo omusajja, ekyo kitonde mu bantu. Wa qaala alladhi indahu ilmu min al-kitaab, kyava omusajja yatulaga nti ana atiika bihi, nze ŋŋenda gisitula qabula an yartadda ilayka tarfuka, nga tonnaba kutemya liiso. Tonnaba kukola ki? Kutemya. Obumbi ani ow'amaanyi aleeta nga tannatuula, oba agireeta nga tannatemya ki? Kutemya lwa liiso. Obumbi ani agireeta ku bwamu? Kati oyo omusajja Allah bw'ayogera kuna ayagamba nti wa kaana alladhi indahu ilmu min al-kitaabi, Allah yali yamuwa okumanya erinnya ly'eddene era lye yakozesa mu kugisitula. Oba tegeresa oyo Allah bw'agamba nti wa kaana alladhi indahu ilmu min al-kitaabi, eyali alina irimu mu bitabo biri ebyakulembera, yali amanyeemu erinnya lya Allah eddene. Kyetugambye nti aw anzaltahu fi kitaabika, obanga erinnya eryo walissa mu kitabo kyo, so si Qur'ani liyinza okuba nga liri mu bitabo ebyakola ki? Ebyakulembera. Kati omusajja ono ayitibwa Asif, nga Ibn Kathir bw'annyonnyola nti eyagamba Sulaimaani nti nsobola ogireeta mu bwangu nga tonnaba nakuddayo kutemya lwa liiso, yali amanyi erinnya lya Allah eddene era lye yasabisa, n'agireeta mu ki? Mu bwangu obw'ekitabo. Ati erinnya lya Allah eddene Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadiisi nga ntuufu nti mulinoonyeze mu ssuura 3. Essuura esooka Suuratul Bakara mu erinnya lya Allah eddene nga bwe mulisabisa nalyo Allah akuwa buli kimu. Essuura ey'okubiri Suuratu Ali Imran mu erinnya lya Allah ki? Eddene. Wabula saagala nnyo kubabuulira nti liri mu kifo kino, buli omu atoleko ku buvunaanyizibwa obw'okunoonya wiriri. Essuura ey'okusatu Suuratu Taaha eyitibwa Suuratu ki? Suuratu Taaha, omwe muli erinnya lya Allah eddene. Kati erinnya eryo eddene bwe lisabisa nalyo Allah, Allah akola ki? Allah akuwa ekyoba omusage. Kyava Allah tugambye nti walillahi al-asmaa'u al-husna, Allah yalina amannya amaki? Amalungi. Fad'uuhu biha, mumusabise naga amannya ge ago amalungi. Tuli ffenna hadiisi eri mu Tirmidhi, Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
سمع رجلا يدعو قائلا يولد مسجى لا سبا فأقام اللهم إني أسألك أي الله أسألك بأني أشهد أنك أنت الله وكقسانت مزمك الله لا إله إلا أنت تريا سنزي ومبوف وكجكم الأحد الصمد أو الله يسقبر الذي لم يلد ولم يولد أتزال لا فقرتي ولم يكن له كفوا أحد النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد سأل باسم الله الأعظم أصلي سيزير يا الله دني كتني كلا قال من حديث منه ملمير يا الله جي الدني مدوين ويا كتير وقام النبي صلى الله عليه وسلم يقول له مسجى أن يقولتي أجي سبي سنة قال ويا سبي سيزير يا الله دني ngabogoli sabisiza Allah wa ila mwana tulifena hadithi ya Tirmidhi na Nasa'i Nabi sallallahu alayhi wasallam kana jalisan wa rajul yusalli nabi yatu yusalli asal thumma da musajjid wa mala nasa wa nabiyyu Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd ay Allah sabr بأن لك الحمد وزمك والأمر نامتين لا إله إلا أنت تريا سينزي ومروف وكجقون المنان بديء السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم عرفنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد دعا باسمه الأعظم صبي زي يا الله شيء الدنيا الذي ذا دعي به أجاب لو لسه بسنة الله كقولتي أقوان كلك فلسلا بانت من مدلوه الله يقدم أمانيا بك أشك فمن يريد يجي في الدين يقع المنان بديء السماوات والأرض يا حي يا قيوم عرفنا يا ذا الجلال والإكرام sabila ga ta sabisi zai ya Allah ci dene kati manya ga Allah muri mu yin ya Allah ga dene labo gori sabisi zana ri Allah ko kula ci Allah wa jobo musabi so ga ita ga shi butu ba tu saba to sabisa manya gali manya ga Allah ka kace manya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu manya bi amanene Allah subhanahu wa ta'ala bi yesi gariza din yace di singo bulin manyaga awani muslim baga ambache linya Allah eri singa obunene era manyago na gasigadde gadde linya yerinya Allah bada bihi asma'uhu liyatani sana ya man yadhunna igabira nga man yadhunna basigadde gadde yechi gadde yechi eroli baba ganti arrahman min asma'illah arrahman tulifena begam kumanya gali ga Allah kirege zaman yadhunna basigadde gadde yechi yechi Allah subhanahu wa ta'ala yarogera mu Qur'an yekitibwa mukuna kamaliri lyokka emirundi 10 erinya lyokka Allah galiri lyokka lyawiti liri independent emirundi 10 mu Qur'an yekitibwa awo ne baga nti erinya ly'eddala ar-Rabb tulifena kyobola bannabagamba omulundi ogwayita nti buli bw'oba ng'osaba Allah bw'erinnya lye likozese okusinziira ku kyetaago ky'okola ky'olina ky'osaba ne tugaa nti okuggyako amannya agajja nga gabuna ng'erinnya Allah kubanga erinnya Allah ne bw'olisabisa obwavu Allah akugaggawaza ne bw'olisabisa Allah okukuluŋŋamya Allah likola ne bw'oliteeka ku muntu akulyazaamaanyiza likola n'erinnya Rabbu
ntegerese ago tegasosola kyetaago kyaki kyetaago kyobugenda kusaba Allah subhanahu wa ta'ala kati Allah subhanahu wa ta'ala wawarada ero lyayogera mu Qur'ani y'ekitiibwa erinnya Rabb emirundi mingi mu Qur'ani y'ekitiibwa tuli fena kati Allah subhanahu wa ta'ala amanya agatwagazisa okubeera nga tumusabisa nago kirala kyenjagala okubeera nti tuyingira mu mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu kugasabisa erinnya Allah tugende erinnya mu mannya ga Allah erinnya ki erikulira amanya gonna era amanyi bangi bakulaga nti agasigadde gonna bitendebwa nabyo ani Allah naye ng'erinnya ly'eddene yani ya Allah era bw'osoma mu ssuula ezo z'ekuba nti Allah yayogera erinnya eryo mu ssuula ezo ssatu surat al-Baqara surat Ali Imran tuli fena ne surat Taha okulaga nti yesinga obunene mu mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala katusabisa tutya amanya ga Allah bwe tuba twagala okusaba Allah n'amanya ge kwe kusooka okutegeera amakulu agalimu n'ekyo ky'ogenda okusaba kikwatagana kitya n'erinnya oba ntegerese buli linnya lya Allah lirina kyeritegeeza wabula togeza n'okola ensobi ne bakugamba nti buli linnya lya Allah lirina ekyama ekyesikufu eky'omunda ng'era bw'olikwata n'olisoma emirundi 10 mu 100 oba n'olisoma emirundi 4 owandiikibwako omuntu afunye hijja 4 Allah atugambye kugamusabisa era ne Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba tugasabise amakulu buli wogasabisa amanya ago Allah akwanukula kubanga yatugamba tukole ki tumusabe ate n'atugamba tumusabise nago kati ekisinga obukulu kwe kusooka okutegeera amakulu agakola ki agalimu kyogenda okusaba kyetaago ki kikwatagana kitya n'erinnya lya Allah bw'oba oyagala Allah kusaasira Allah ya Rahman ya Rahim ntegerese kakati Allah yayogera amanya mangi mu mbeera ey'okugabirira ne yeeyita Allah Razzaq ye mugabirizi Allah ne yeeyita Al-Ghani omuki omugabi Allah ne yeeyita Al-Ghani Al-Mughni agaggawaza ne yeeyita Al-Karim omugabi ntegerese kaakati amanya buli wosooka n'otegeera amakulu agagalimu gakutuwala ku kigendererwa ekyokusabisa nagaani ekyokusabisa nago Allah tuli fena basiraamu n'olw'ensonga eyo tuyitirize okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga tukozesa amaki amanya ge Allah yagamba nti walillahi al-asmaa'ul husna Allah yalina amanya amaki amalungi faduuhu biha mumusabise nabo Allah subhanahu wa ta'ala tuli fena حديث النبي محمد تجمعني بلوجي النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله 99 اسما الله لنا من يشهد وإذا من أحصاها دخل الجنة فقوات إنجلتي الجنة أمن جاب وسوكت بيتم تبتغير نيتو يقول عن جل جلال السدوة كان الله النبي صلى الله عليه وسلم bwe yali atandika otunnyonnyola amannya ga Allah yatandika n'erinnya lye Allah sobola yita byonna ebirimu amanya byaga nti huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa kati ekigambo ekigaa nti huwa Allahu alladhi la ilaha eryo siki sirinnya lye wabula bakulaga nti yoyo Allah huwa Allah yoyo Allah alladhi la ilaha atalina kisinzibwa mu butuufu
illa huwa okujjako ye Allah n'atandika n'agamba nti arrahman ntegerekese arrahman arrahim almalik alquddus assalam almu'min almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يسمى يا من يغا أمر سميتي يتوف قد يا من يغا الله وكتجي ذاتي نتجلس تقابل إني سوكرت دلياني يا الله إذا تلم متوكل زبقوا إيجا الله تلم متوكل زبقوا إيجا الله كاكتي إذن يرد دل الله الرحمن ومساسسي ومجي ومساسسي وكساسر في الله تلفنا رحمة الله كساسر في الله وسعت في كل شيء وهذا زوان بلجي تجونا مساسسي Firaku nukunsi yassako kusasira kwa mulubyo gumukunsi fenna kwe kuno kusasira Allah kwa mulubyo okumanya muki neera anzalaha mi'a senga yassa eyokusasira kwe okuwedde okujjuke okw'emirundi 10 Rahim musasisi من الرحمن مجيد مساسس نولا مانغا بالمون مساسرا حتى ناغي لو كوبا اسوق سبا الله مساسرا بتمكرت بتمكوات چوكنبا ناغو مبودي ناتوكي كاميرebe asasiro mujema mujemera noya mukiriza abasasira kuno kunsi naye ate ku akhira agenda kwenjuliza ensaasira ze zonna 10 kyokka alisaasirako bokka ki abamukkiriza kitegeeza abamukkiriza Allah bagenda kufuna okusaasira kwe tebola gino emirimu gyaffe gye tukola kusaala kusiiba kusoma Qur'an kusiiba ennaku ez'essunna mirimu gye tukola
yinza okuba si ensonga eyinza okutuyingiza ejjana naye ng'ensonga egenda okutuyingiza ejjana rahmatullah kusaasira kwani kwanga kubanga byetukola bulugumu ki bungi kati oba oyagala Allah kuteeka mu baasaasira kozesa linnya lye Rahman mugamba mube nti ya Rahman owange gwe omusaasizi Allah irhamni kusaba okole ki musaasire bwe tuba bangi tuba nti ya Rahman owange gwe Allah omusaasizi irhamna kusaba okole ki otusaasire Ar-Rahman ye musaasizi Ar-Rahim owekisa agabanya Allah yagateeka mu surat al-Fatiha afdal sura min suwar al-Quran mu sura esinga obulungi mu sura zonna eziri mu Quran ekitiibwa tuli fena Ar-Rahman Ar-Rahim agombi manyabi Rahman musaasizi Rahim wakiki wakisa kingi kisa kya Allah kingi tugakozese nga tusaba Allah tusaasire oba ntegerekisa kakati erinnya eryo likozesenga mu kusaba Allah okuteeka mu baakola ki yasaasire basaasire ya Rahman irhamni ya Rahim fa anta Ar-Rahman mwero sooka bw'oba oyagala onnyo okukozesa erinnya lya Allah mu kumusaba sooka olyogereko muge nti ya Rahman ya Rahim oyinza olisoma emirundi 3 oyinza olisoma emirundi 5 oyinza olisoma emirundi 7 nokuga nti ya Rahman ya Rahman ya Rahim farhamni kusaba Allah okole ki onsaasire erinnya eddala litegeeza al-Maliku Allah ye muki ye mufuzi era mu suratul Fatiha Allah yogerako n'agamba nti maliki yawmiddin ye mufuzi olunaku lwaki lw'enkomerero obufuzi bwa Allah tebulina kkomo ye mufuzi maliki ye mufuzi kabaka obufuzi bwe tebulina kkomo abafuzi bano ab'ensi balina bwe bakoma ekisookera ddala obufuzi bwabwe bulina we bukoma emusalosalo Museveni tafuga Tanzania tayingira Rwanda alina wakola ki wakoma ekirala bulina ekkomo mu kufa ekirala ku lunaku lw'enkomero tebagenda kubeera bafuzi era kabatena wagenda kubakuŋŋaanyiza n'agamba nti abaafugako Uganda bapulezidenti mutuule wali bulina ki ekkomo naye Allah aliki al-Maliku ye muki ye mufuzi obufuzi bwe bubuna tuli fena basiraamu Allahumma ya malik al-mulk tu'ti al-mulk man tasha wa tanzi'u al-mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha surah al-Imran tuli fena basiraamu Allahumma ya malik al-mulk wange ay Allah omufuzi w'abafuzi bonna tu'ti al-mulka man tasha owoyo obufuzi bw'oyagadde wa tanzi'u al-mulk mimman tasha ate rojjako oyo obufuzi bw'obakoze ki bw'oyagadde wa tu'izzu man tasha omuntu ekitiibwa bw'oyagadde kale omuntu yenna ayagala obufuzi mulwana mwagala kubeera abakulembeze erinnya lya Allah liijo naye obufuzi bw'osaba Allah bubeeremu okukola ki okumutya oyagala bukulembeze kozesa erinnya lya Allah eryo mu kumusaba kuba obukulembeze obulimu okumutya Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus Allah ye muki ye mutukuvu Quddus mutukuvu Allah kibategeeza mu butukuvu bwa Allah mutukuvu Allah min kulli aibin mu buli kamogo konna wa min kulli nafsin na buli kyonna ekirimu obukendeevu Allah mutukuvu kyobulaba la ta'khudhuhu sinatun wala nawm
takwatibwa tulo wadde okusumagira. Ekyo kitendo kya bukendeevu eri Allah. Kyokka ate eri abantu sifatul kamaali, kitendo kya buki kya bujjuvu ku bitonde. Omuntu nga teyeebaka alina obukendeevu, naye ate Allah gyali kitendo kye kya buki kya bujjuvu. Okuzaala sifatul kamaali, kitendo kya bujjuvu eri ebitonde. Kyokka ate eri Allah kitendo kya buki kya bukendeevu. Allah tazaala lam yalid wa lam yulad. Naye ate eri abantu kitendo kya bujjuvu, kubanga teri muntu wano atendebwa naga nti alhamdulillah nze Allah yanfa sizaala, nasigala nga abantu bamugulumiza era bamutenda baga we mukendeevu. Era bweraga nti musajja mugagga alina ssente alina buli kimu naye talina muki talina mwana, balaba olina obukendeevu. Tuli fena basiraamu ne baga nti omukyala sipiika mulamba wa parliament alina buli kimu, alina ebitiibwa naye talina bwe bayita ki mwana. Allah tigamumu. Naye ate eri Allah kitendo kya bujjuvu ekyobutaba naki, kubanga prosesi y'okufuna omwana buli omu amanyi mwekola ki mweyita. Tuli fena basiraamu. Kati Allah mutukuvu mu buli bukendeevu bwonna, min kulli aibin, mu buli kamogo konna Allah ina kamogo. Kudus muji mutukufu Allah, min kulli aibin wa min kulli nafs. Tasmagira, teyebaka, teyerabira, obwonna obumogo obulimu obukendeevu Allah tabulina. Kudus muji mutukufu. Obudde buddeyo. Assalaam, Allah yaleeta emiki emirembe. Bwe yagala Allah kuwa mirembe kozesa erinnya ly'essalaam. Kyobula tugamba Allahumma anta assalaam, ay Allah gwe mirembe. Wa minika assalaam, Allah gy'oli yeeva emirembe. Kyobula bedduweega nti Allahumma anta assalaam wa minika assalaam wa alayka yaruddu assalaam, ay Allah gy'oli yedda emirembe. Aza ghalat nsobi eri Allah tedda biki mirembe, wabula giva gyakola ki gyali Allah. Ya salaam nas'aluka as-salama waghibu, ay Allah alete emirembe tukusaba emirembe mu nsi yaffe. As'aluka as-salama fi baiti, kusaba emirembe mu nyumba yange. As'aluka as-salama fi jasadi, kusaba emirembe mu bulamu bwange. Kozesa erinnya eryo ng'osaba emirembe Allah alikuwe mu nsi, mu bulamu bwo, mu makaago, mu buli kintu kyonna kyoyagala Allah kuterimu emiki emirembe. Huwa as-salaam. Allah yaleeta emiki emirembe, era Allah bw'asalawo emirembe egyo ne gibula teri asobola gireeta. Abantu bagala twebaka ku tulo, pulezidenti atuleetera emirembe. Aleeta emirembe ya Allah, si pulezidenti. Aleeta emirembe yali ya Allah. Huwa as-salaam, si pulezidenti. Era Allah nga yasazeewo emirembe egyo ne gibula, pulezidenti ne bw'asala atya amagezi, Bagadafi balina amaanyi, Basaddaamu balina amaanyi, hatta balina n'emmundu ng'okkuba obukubi buwuka bwe buvaamu ng'obulamu bumunyeera ne kagenda ne kakugwa ku mubiri, obulamu ne bukola ki? Naye Allah bwe yasalawo emirembe ne gibula mu nsi mu Iraq nakati bakyadduka. Assalaamu huwa Allah. Aleeta emirembe yani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Allah musabenga bw'oba oyagala mirembe kozesa erinnya assalaam. Sinzira ku budde kankumaawo bulungi okujja otujja okutandikira n'amannya ga Allah agakoze ki agasigadde tukomye ku linnya assalaam. Allah yemiki yaleeta emirembe era yagigaba, era bwe tulina ogisaba. Allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta rabbana ya dhal jalal wal ikram as'aluka assalaama as'aluka al-amn was-salaam. Kusaba obutebenke bw'emirembe ntegeresi kansembeyo erinnya lye al-mu'min. Alki al-mu'min
ate bw'otali bonoga nti omukkiriza almu'minu litegeeza oyo Allah kuli fenna eyakakasa abaddu be bonna ne bafuna n'abakakasa kuli fenna ti omuntu yenna akola ekirungi agenda kukifuna nga bwe kikola nga bwe kiri almu'min ayakakasa abaddu be nti oyo yenna alyazaamaanya era Allah agenda musasulamu ekyo almu'min akakasa obwenkanya gyali mukakafu ntegereza kati bweyagala Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga Allah akuwa amazima mu mutima gwo osobola okukozesa erinnya eryo almu'min ya mu'min kuli fena mukoowole Allah musabisa erinnya eryo almu'min as-sadiq ow'amazima alina obukkiriza obujjuvu obulimu okukakasa buli kintu kyonna huwa almu'min kuli fena almuhaimin omukuumi au tujokkola ku linnya lya Allah almuhaimin omuki omukuumi arraqib atulondoola atulaba buli kintu kyonna kyetukola subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ga Allah amanya gati. Naam. Tusobola kutuma omwana wa Rabbu mulezi. Tusobola kutuma omwana wa Allah kulifena awulawo amanya nga tugazza ne tuga nti Abdul Razzaq omuddu wa Allah Ar-Razzaq ogabirizi naye Allah mulimu abatuuma erinnya lya Allah nga bagendereddemu amakulu agalimu ne balituuma omuntu nti naye abeerenga Allah eyo nsobi noga mutuume Abdul Razzaq ntegeresi era kiba kirungi omuntu oyo ayitibwe Abdul Karim omuddu wa Allah omugabi kuli fenna kati mulimu amanya gatakkirizibwa okutuuma nga tabwabu olituuma omwana oba yo tabwabu akkiriza okwenenya mulimu amanya gatakkirizibwa mwana mutuume Abdul Razzaq Abdul Karim Abdul Aziz Abdul Latif kuli fenna manya naye erinnya olaba nga terikkirizibwa nga Rabbu mwana omuyita ilahu oyo ilahu naddala lweki awatera nnyo tuuma amannya aga ilahu akbar asinga obunene akbar buli fenna abitugatuuma omuntu naye Abdurrahim era tosobola kutuuma omwana w'Urrahman wabula tuga nti Abdurrahman erinnya oba olituuma liteekeko erinnya eryo Abdurrahman Abdu so tolituuma butuumi n'omuga nti oyo ye Gafuur tuga nti Abdu naam abuuza ebiwaaba zisomera mu masomero abaana basobola okukola ebibuuzo n'ezo ez'olumbe zirema zitya ebiwazo olumbe tezikkirizibwa ziri haram bida olumbe kiki abaganda balukola ne bateekawo embeera eyo nti lumbe balufulumya bafulumya olumbe olwattanyiri abantu okubaga nti ebintu ebyo tetubiraba babikola kiro beeramu obusajja buli awo obw'ekika bujja ekiro ne bugenda mu bitooke eyo ne bulambiriza ne bufulumya olumbe omuyinza okuba mwebasa oluusi omujja ku makya okuseera kyedduwa kyemuyita ki edduwa naye ng'emikolo bagikoze kiki kiro ekigambo ky'olumbe tekiriyo obusiraamu ofulumya olumbe ogenda okulaba nyinimu afudde
ate baalufunye ate n'omukyala afudde ate ng'olumbe bwennyini olwattabba lwelusse n'omukyala bombi balwadde kati ekigambo ky'olumbe tekiriire edduwa ezisabirwa abantu mu masomero teziriko asulu wabula ekibanga kyalumu kikkirizibwa wabula ekisinga obulungi ye muzadde kennyini okusabira omuki omwana we n'ebyo by'okuŋŋaanya abaana ne babagira nga omuzadde sabira omwana we agenda okukola ebiki ebibuuzi wekibaawo eky'omulundi ogumu marra tusabire ku baana baffe tekirina ttaala naye ekyo kifuula ada embeera eyabuki ey'olubeerera siniya 4 aba siniya 6 aba siniya 7 naye omuzadde faala obuvunaanyizibwa osabire omuki osabire omwana we naye ogenda okulaba oluusi n'abaza okusabira bwe baleese bamuseeka bali ku birala n'edduwa ze basaba tezikwatagana na mulamwa wala bamuleese seeka bamuwadde ebbaasa bamuteereddemu amafuta azze kusabira essomero ate ali ku dduwa ndala zigoba majinni ali ku dduwa ndala esabira abaana okufumbirwa kati yo si dduwa tubula abaseeka abamu abo abasomi b'amaduwa abasinga obumbi basaba tebabitegeera seeka yennyini omulaba bamuleese kusabira muntu nga ye kennyini yeetaaga kusooka kusabira sikulimba nga ye kennyini yeetaaga kusooka kukola ki kusabira byasaba byennyini tabitegeera edduwa zasaba azezzaako الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم وتعالى قال اللهم تقبل اللهم اغفر لي اللهم سلوا وارحمني يا بابي ابدا آمين آمين يسبا yesabira yerifali kuba tayawula duwa z'abangi nabaki nakinnomu tulusa omulamu nga tegukwatagana kati omuzadde twala obuvunaanyizibwa omwana we agenda kukola ebibuuzo muteeke muki mu dduwa so si kuŋŋaanya bantu bwe batyo kubaleeta mu baana nga ne babasabira misikini tebabikola ki tebabimanyi tulimu ate nakifuula ada nkola buli kiseera buli kiseera ye lwaki tugenda wali mu kiseera ekyakazigizi abaana mubasabire kati omwana wali musenyafu otandika okumusabira lwaki olinda nga ekyayingira mu bibuuzo tusabire kuveera allah amugwize amuyise bulungi akole bulungi ebiki ebibuuzo ezo edduwanze zisindika eri bazadde batwale obuvunaanyizibwa basabire abaki abaana baabwe naam abasajja buyingize bakyala bamukunaaba janabu twale obuvunaanyizibwa ekiramunaabe nabo nabbi yanaabanga ne bakyala be feinaamin wahid mu kyombo kitya kimu ekyobuyisa ku basajja b'ennaku zino okunaaba ne bakyala baabwe butabu naye nabbi yanaabanga ne bakyala be sallallahu alaihi wasallam n'abayigiriza engeri gyetunaabamu naye abasajja b'ennaku zino okunaaba lutalo ne bakyala baabwe hatta n'okunaaba kwennyini lutalo oli ava erisi mu buliri akooye naawe kiri okwebaka tuba netubeera mu bisooki ebyo netubeera mu wiiki oga kikyalimu olwamba nozaamu tunaabeeko n'abakyala kireeta wakati w'abafumba ababiri okwagalana mukyala wayinza okuba wamuwasa tamanyi bulungi ebisiraamu kulwonaaba naye omuyigiriza enaaba eki enaaba entuufu munabe n'abakyala tuli ffenna era omuyigiriza enaaba yejjanabu tunaaba tukyejjanabu okusooka okunaaba ebitundu byaffe ebyaki ebyekyama omala okunaba ebitundu ebyekyama funa ki funa wuzu ogifune bulungi nga wuzu ey'esswala nga wetufuna wuzu eyaki ey'esswala omala okufuna wuzu tuli ffenna naawe omutwe
oguteekemu amazzi ogubunya amazzi omala okunaaba bulungi oba olina ekirevu nakyo kiyiseemu amazzi omala odde ku sayidi eya ddyo onaabe bulungi omala odde ku sayidi eya kkono onaabe bulungi wetukuze bulungi naaba eya janaba tuli ffena okkirizibwa omuntu ng'alina shawa mazzi gayiika buki buliisi osooka nonaaba ebitundu bye ebyekyama n'omala ne weetukuza bulungi omutwe n'ogunaaba bulungi ne weeyira amazzi era nga bwekikkirizibwa omuntu nga alina janaba naaba omusimingi puulu omulundi gumu n'enniya wabula bw'avaamu alina okufeesafeesa mu nnyindo n'okuyumuza mu kamwa n'okunaaba obugere bw'okuyisaamu emibaasa batuludde tuli ffena olwo kye tuyita al-ghusl al-kaamil wal-mujzi okunaaba okujjuvu n'okumalira kati okumalira okweyira amazzi omulundi gutya gumu tuli ffena okujjuvu kwe kwenjogedde n'osooka n'onaaba ebitundu bye ebyekyama n'ofuna wuzu onaaba omutwe n'odda ku sayidi eya ddyo n'odda ku sayidi eya kkono era yenaaba y'omukyala gy'anaabamu wabula wabeera mu nifaasi oba muhayidu ayongera okwetukuza bulungi mu bitundu bye ebyekyama amala okukakasa nti atutudde anaaba bulungi yenaaba yirimu kye bayita gusulu kunaaba netugamba nti gusulu janaaba okunaaba janaba gusulu lhaid okunaaba haid oba gusulu nifaasi okunaaba nga omukyala amaze okukola ki okuzaala ze naaba ezo ez'obusiraamu olwo nenaaba endala omuntu nga asiramu zinaaba za sunna omuntu nga agenda okuyingira makka agenda okukola emikolo kunaaba lwa sunna gusulu yawmu ljuma kunaaba olunaku olw'ejjuma era ze naaba ezo nga bwe tunaabe naye muyige okunaaba ne baki omulaba anaaba atya abakyala abamu abo tebaagala kunaaba janaba abeera n'enviiri taagala kuziibwamu mazzi anaabako wansi kati byagenda okusaala agenda kusaala ki mubeere nabo mukunaaba bwetu bwe tunaaba mukiiko tuli ffena mubeere ne bakyala bamu mukunaaba tekigaana mukyala kubeera nti otaga nti subhanallah andaba atya ebitundu ebyekyama ekyo nga ekikkiriza ku bafumba abameka ababiri illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin Allah yagamba mutabanenya bafumba okubeera nga buli mwana bamunne tuli ffena wabula si kumulaba ate okulaba awataliwo bwetaavu oteeka okuba nga amulaba waliwo buti obwetaavu gamba yeeyambula so sijjako ettaala neyambule ate si kweyambulira mu buliri jjako ettaala njagala kweyambula musajja kiwe tuli ffena oyakkirizibwa okumulaba so saate kumusanga awo atudde namuga jangu kweyambula enkulaga waliwo obwetaavu agenda kwegatta naye ntegerese yeeyambula banaaba amukole ki amulaba kyokka okumulaba okwo nga kubongera wakati waabwe okwagalana so saate okulaba okuyinza okwesitaza omu ku bombi oli naamulaba naye asaategeera saalirabi awo ate talaba tuli ffena naye okubalaba kubanga olayinza oga nti omulaba otya obwereerera amulabe bwaba mukyala we yamuwasa mu mateeka ag'obuki ag'obusiraamu bakkirizibwa okulaba naye munaabe nabo mbayigiriza era mukakase kyomutwe bamuyiyeemu amazzi wabula ekyokugamba ekyokkalubiriza abakyala nti aba asiga enviiri ataasooka azisumulera omuntu ateekemu mazzi akakase nti bubunya amazzi so si kumala ate kuzikola ki kuzisumulula ate simanyi sibaala
الوجه للصماء ربي هب لي من الصالحين أي أن أصدقنا إلى الزرد الصالحين الزرد كي الدوش ونقول بركض وقالت ربي اللهم بارك لي في ذريتي الله سبحانه لي مكسا وزديان ونقول اللهم اصلح لي ذريتي الله نبسط زديان وخبرها من كل سوء وليقوم لمن يجيبنا ومن كل مكروه لمن يجيبنا وخبرها على دينك وعلى طاعتك وليقوم لكل دين يوم نوكو إلى غريب غندرا وجعلها ممن يقيم الصلاة يروني تيك موابا بين نزاوتي في الصلاة ومن ذرياتهم أتني الزبدل أوين يروني كل بوت أما كل بيبتام أبجي ربي هب لي من الصالحين مسبيل بالسيرة موانا مقاتكم متوي مسبيل موانا ودواء الله جاب كلا مسبيل كمناتو يغلا الله مفورا كموي wangu wanyo kulimira abaana ate mu kubasabira ebirungi tuli baki tuli bagaya wala busabire bateeke mu dduwa dduwa y'omuzadde Allah ajanukula nga asabira omwana naye ate kukolima kwe kwangu wakoze bwotyo bwokoze naawe ojja kuzaala naye wakamusabira edduwa mumeka ezimulaga ezimuteeka mu bantu abaki abalongoofu buyitiriza okusabira ezzadde lyaffe edduwa obwetaavu bunene naa bas olina omwana gweyagala okwosa waabwe bagagga nnyo ate gwolimwavu ewaba bakukkiriza genda wase baganye noonya bwogya sitteeka kyala akusiinye nakkiriza mu bwangu bwo nayoga tugenda kuwa nga wase alhamdulillah ekyokuba nti bagagga tokitya kikulu kyagenda kukola ki kukkiriza muku baganye noonya wokola ki bwogya oba wasa tokalubiriza bantu mulimu omuntu agenda mu bantu bagagga nnyo ate ye ng'agenda yatya ate lumala omumma bamubuuziza okolawa ova mu famire ki osulawa omuga ati kijja kusoboka nabalabirawo nga tebajja ku abo walabirawo nga tebajja kuwa wayo wasting your time ekiraba netuno tusobola okwepimapimanyi tusobola okukola ki okwepimapimanyi olwo famire zolabanga omukuufu tojaali tebajja kuwa ogenze mbazaana obasabye ogenze wana kasimu nakiringe oba enjagala ku baana baabo abazaana bakumi pero ga abasajja bazibu nnyo ati waliwo olaba nga naye tokola ki tofiitingawo ate waliwo olabira ddala nga naawe obufumbo bwojja kubeera ku bunkeeke bakufuge buki bufuzi genda bwojja naye lwonalagira amaki amaanyi naye baba bakusiimye ne bakuwamba omusajja akuwadde lilla aga nti nze nakusiimyeko ddiini yankuwa omukyala mu mbeera zonna zolimu genda alhamdulillah webazaawo mulimu abantu nga basobola okuwaayo abaana baabwe mu basajja abafaanana bwe bati aga nze nkuwadde lilla n'amuwa n'omulimu n'amuwa n'ennyumba we basula namugamba mutandika okukola buli ffenna abo gye bali kati naawe noonya wokola ki wojja oleme bakolimira nga bakumye olaba abagagga bazibu genda mu sayizizo osobole okubeera nti owasa obuzoomeza bibiri tugezi tekiri mu haramu naddala ng'omuntu magulu gamuluma yeegolodde tasobola kutuula bulungi awo letuba mu bantu nga waliwo abantu abakulu nembaabira ihtiraamu kuwa ekitiibwa tokola ki tofunya oba osobola okubasaba nga ati bannaaye waliwo omuntu nga tasobola kutuula nga yefunyiza aga nti mbasaba ngolole ku maki magulu kikiyingira mu mpisa so tekiri mu haramu tudde mu bantu bakulu tofunyiza mu maki magulu kujja nga waliwo beetaavu basabye ne bakkiriza bagamba mukkirize funyeyo amaki ngolole okugulu kikkirize
Dua temujimanyi dua esomebwa nga bagenda okubeera mu mikola egy'obuki gy'obufu bisimillah allahumma jannibna shaitan wajannibu shaitana ma razaqtana tugende ku linnya lya allah allahumma jannibna shaitan ay allah tukusabe otukingiriza sitaani sitaani beeraawo ya amaanyi yeetaba buli ffena wajannibu shaitana ma razaqtana ate era wononga otugabiridde ezzadde tusaba naye olikingiriza eki shaitaani edduwa enkulu ogisome topapuka topapa mukyala wo byagenda neyerabira edduwa mukyala wo ya soma ku dduwa buli ffena ate omuntu lwatendereza allah ng'agenda okubeera mu nsonga ezo kimwongeramu neki n'amaanyi ala bidhikirillah tatma'innu alqulub oyongeramu amaanyi okusinga nga muli eddagala ne muli buli muddo gwonna oguli ku nsi kiyitiza okutendereza allah buli ffena ekirala tubeere basaale mukyala bw'olaba omusajja walimu obugayaava ku dhikiri nga gwolimu obukkiriza omusingako ku busiraamu eyigiriza obwesomeddewa buli ffena wabula edduwa eyo tugisoma ddi so si mu kiseera buli ffena si tteeka nti mu kiseera kyennyini wabula osobola ogisoma nga mugenda kutandika ki for example mukyali awo ku introduction emugisoma bisimillah allahumma jannibna shaitan wajannibu shaitana ma razaqtana so si kuddira peeni ogenda kuyingizaamu akati akafuma oyinza okulemererwa naye omaze okukakasa mugenda kubeera mu nsonga ekirala ensonga z'obufumbo tetulowoozaako ndowoozi twagenda n'abeera omumbuli naga yekagala wakiseega olina okuba nga omukyalawo omuteekateeka nga tonaba kutuuka waka tonaba kutuuka waki waka oluusi basiraamu tuva waka nga tumaze banyiizi ogenda wena oli musumbuwaku ate dde okoze ki odde onyiizi sente ziguze bakusumbye ku mulimu manyi okooye kyala akubuuza wonna tofa nayo otunula nga atayagala tulina bateekateeka kuva eno gyoli eka abaana bali batya kiki ekitaliiwo omukyala n'afuna mbuulu agenda okuddanga naye musanyufu tuli ffena tulina bateekateeka bifo so si kumuteekerateekera mbuli kali bw'oli mbuli weebasa okuteme ku mutwe bwoti olina ebirowoozo neno kugamba bakiseegatta naye tuli ffena era munyumya naye eno ku mmere muli mmere munyumya muli ku dainingi munyumya oteeka emboozi ey'ebigambo ebiki ebirungi munyumye naye ate tomulinda kumala kwerowooza otulo tubuze togaye ekikakaki lala ekyo kyoba okoze ensobi abakyala banaye abakyala bonna balina ebizibu gye tuli balina ebizibu bingi gyetukola ki gye tuli abamu tubagwira bugwize nga nkoko imaamu kyayina ensuubira mukugu nnyo ku nsonga ezo azibasomesa mumubuuze nnyo ababuulira omukyala bamukwata batya nze bimu nebirabo bbirizo bibagamba naye muleke kugwira bakyala tuli ffena muteeketeeke munyumize emboozi naye ate oli ku mmere omuvuma bw'omulangira oli ku mmere yange olya buli lunaku ate olutuuka mu buliri oyagala kwegatta naye n'okavumavuma ku mmere nekakaaba n'amaziga nekalema ate mu buliri oyagala kwegatta naye ate olumala okwegatta naye nomala ekyetaago kyo kera ekyomubiri ampatayiti nabo bali enjawulo
bakyala mbayise bulungi ate edduweeyo tulina okusobola ogisoma mu mbeera abantu akayingira obuliri tulina puroguraamu yaffe oba ntegerekisi ekirala n'abakyala bakendeeze era tekiri mu mpisa za busiraamu omukyalo okuba omusajja tayimutemu tulinamu ennamugenzi biri musajja mulekere okwesalirawo so tomuwa tayimutemu nze olwessande wawulira obuti obwetaavu so si kumuwa tayimutemu mulimu abakyala naddala abo abakola abo ab'enzunguzungu kati bagenda nebegeza musajja ye akusanya akukaddiya aliyaga nti bikaddiya ebintu bikaddiya ate byongera kukuuma mukyala ku mutindo tuli ffena naye bw'olaba nga tuli mu mbeera nnungi tokola ki teweetaba mu bikola ebyo naye bw'olaba nti kyetaagisa beera ne mukyalawo ate era si mu mbeera yatebutebu tokkiriza na mukyala kuwa tebutebu atuuse okufuga ennaku endala zalese akola ki mukyalawo allah yamukola ki yamukuwona amugaa nti nisaaukum harthun lakum bakyala bammwe ennimiro zammwe faatu harthakum anna shi'tum mugende eri ennimiro zammwe nga bamukoze ki bamwagadde n'abakyala nabo beekuume mu kiseera ekyokubeera ne basajja baabwe musajja mugenda kubeera naye emikolo ate n'otandika omugamba ebizibu kimanyi bulungi nina olumbe lw'amaanyi nakugamba obulire engatto kati ng'alinga kugamba nti nange nkukwasizza naggawo mpe engatto naggawo mbulire kino leero teeka baki kuba omusajja n'asooka amuteeka mu stress n'abeera nga n'amaanyi gakoze eki tominti musajja tomugamba bizibu ebyo mu kiseera ekyo wabeerewo mbuuzi y'amasenyu era naye toleeta bizibu byo tomujjukiza bajja be ekyo tusobole nga tukyekuuma abasajja maka mangi mafu ate nga tuge tusinga okuwangaaliramu ebiseera ebisinga obuki obungi naye amaka maki mafu kale eduweeyo tubisoma nabbi sallallahu alaihi wasallam yagiyigiriza okuyigiriza sheitaani n'okubeera nga sheitaani allah aba atugabiridde ezzadde mu kiseera ekyo allah alikiyigiriza sheitaani tuli fena katukomaawo olwaleero tusaba allah teeka embaddu be abawuliriza ebigambo ne bajja mu bisinga bulungi ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه اللهم اغننا من فضلك عمن سواك وافتح لنا ابواب من فضلك بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللهم اجعل بلدنا هذا وبلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر من نصر الدين اللهم كف اسير المسلمين وكف اخواننا المسجونين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين